insha Allah kulobudde mbadde nsaba tewaba bibuuzo bisukkakaawo. Omulundi oguddako tujja kutandikira ku mulyango ogwo gwe tubadde tugendako. Tusaba Allah atutuuseyo nga tukyali balamu. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta. Wanji Sheikh obudde nga bubadde bugenze banayi. Okay, buuza. Jolaga nga biwanvu agambye ayagala enjawulo eri wakati w'abasuufi ne ba ashaira, oba tewali njawulo wakati waabwe. Ndowooza ekivuddeko ensonga eyo kwe kubanga abantu abo emabega babadde nga weebali naye babadde tebalina nnyo platform nga gye balina kati. Era kati essaawa zino bagenze bafuna platform. Abasuufi ne ba ashaira balina ebibaawula n'ebibagatta. Ensulo z'abo ababiri zibaawula naye ebibagatta munda mu byo mwebiri. Abasuufi bwe tuba tugoberedde ekkubo eryo kubaasookera ddala okubeera mu busuufi balinga abantu abeekutulanga ku nsi eno asobole okufuna obudde obumala okusinza Allahu jalla jalaaluhu, nga alaba nti bw'atabyekutulako obudde bwajja okumala oba obudde bwajja okubeera nabo ng'asinza Allah bujja kubeera butono. N'asalawo yejjeko ebimu ku bintu Allah bye yamukkiriza okubeeramu oba okukola asobole okufuna obudde obumala asinze Allah. Era nga abaasookera ddala bo baali tebalina buzibu. Ekkubo lye baali bakutte lyali sibbi era lyali terivumiribwa, naye akaseera kaatuuka ng'ate bakisussizaamu ne batuuka nakuddaala nti essaawa zino tetulikomendinga muntu yenna kwetyuma nti musuufi. Lwaki? Kubanga abajja oluvannyuma lw'abaasookawo baayonona obusuufi obutuufu. Ntegerekeka? Ate ba ashaira nakyo kiwayi ene Uganda tubadde tetubawulira nako kuba babadde tebannaba kusenga nnyo ewaffe Uganda wano, naye nabo kati bagenze bafuna platform era kati essaawa zino bawulirika. Bw'oyogera nti omu ashari bawulirika kuba batandise okufuna platform. Nakyo kiwayi nga bo kubo balina ekkubo lye baakwata bo eryeyawulidde bo mu nzikiriza yaabwe, mu nzikiriza mu aqiida. Bali eri mu kusinza, abasuufi mu kusinza, bano bo balina ekkubo lye baakwata mu aqiida. Ntegerekeka wanji? Yes, ekkubo lye baakwata twandibadde tetulinamu buzibu mulyo ba ashaira, naye ate likwata ku nsonga ennene. Ensonga ennene kwezeetooloolera. Ekkubo lye baakwata lyetooloolera ku nsonga ennene, ku aqiida. Aqiida kikolo kya munda nnyo, era ekikolo ekyo amatabi amalala twandibadde tetubeera nnyo nago obuzibu ng'amasailu alfiqihiyya agogo okwawukana kubeeramu. Tekyandibadde kibi ate tekitamwa kuba bizze bibeerawo. Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik bayawukana, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bayawukana mu masail. Ekyo tetukivumirira, naye bwe tujja ku aqiida
akantu akatono ku kikolo kaba kayina kinene kye kategeeza. Essaawa zino kati gwe mutima, ogwo gwe mutima bwe tugenda ku aqida, gwe mutima gw'eddiini eno, tulina kubeera begenderevu nnyo okubanga tegukosebwa. Essaawa zino omuntu bw'akugamba nti nafunye ogubwa ku kigere, nafunye ogubwa ku kigere, omulala n'akugamba nti nafunye bamukebedde ne bakizula nti ku mutima gwe kuliko akatuli, kiriwo ekisinga okubeera eky'obulabe. Omutima kali katuli butuli, naye we kali tekasaana kubeerawo. Ate bano bo ekkubo lye baakwata lya ku mutima, mutima gw'eddiini eno, aqida ennyo. Bwe tugenda mu bitendo bya Allahu jalla jalaaluhu, bakwatawo nnyawo ne boonoonawo ne bataganjula ebitalina kutaganjulwa, ne bakomenkereza nga babyonoonye. Wa illa abantu abo ebikolo byabwe bibaawula, wabula amatabi munda mu bo balina ebibagatta bingi. Ensonga lwaki kizibu nnyo okusanga omusuufi ng'apinga omu ashari. Kizibu nnyo. Nakwadde ng'ojja kusangayo oli ng'akugamba nze ndi musuufi mu'tazili, ndi musuufi mu shia, ndi musuufi mu ismaili. Ajja kwessa ku kibinja naye nga akulembezza ekyobusuufi. Naye omusuufi n'omu ashari kizibu nnyo okubaawula kubanga ebibagatta bingi. Abantu abo obuzibu bwaffe nabo buli mu bintu bingi. Balina amakubo ge baakwata nga ekituufu kiri nti bw'ogassa mu birowoozo byo olaba nga waliwo obuzibu. Balina ebintu kati wano waffe Uganda, leka njogerere ensi yaffe Uganda, waliwo ebintu ebibadde bitamanyikibwa nga birabibwa mu kkubo ekyamu, era ng'ekituufu kiri nti n'eddiini ebiraba mu kkubo ekyamu, naye ate bo babireese nga balaga nti kkubo si kyamu, kkubo si bbi. Okugeza balina enkola ey'okubanga omuntu bw'abanga mulongoofu balina eddaala kwe bamussa ne baba n'enneeyisa gye bamweyisirizaako. N'abanga beesiiga, okugeza beesiga amalusu ge, babayita ba awliya oba basalihun. Omuntu kasaba nga ayina eddaala kw'abadde atuuse mu ddiini, balaba nga amalusu ge bw'ogeesiiga gasobola okuwa emikisa. Balaba nga entuuyo ze bw'ozeesiiga zisobola okuwa emikisa. Balaba nga amazzi gafunyisizza wuzu bw'ogeeyuwako bw'oganywa gayina bye gakukolera. Balaba nga ebyambalo bye bambala senga naawe oba okyambadde kikuwa emikisa, oba ofuna emikisa. Lwaki? Abadde akyambala abadde musajja amanyikibbwako obulongoofu. Ne tubabuuza nti bannange ebyo mubijjawa? Ne batugamba nti tolaba Nabbi sallallahu alayhi wa sallama basahaba tebabimukolangako. Basahaba balembekanga amazzi Nabbi sallallahu alayhi wa sallama ge yafunyisanga wuzu ne bageeyira ne bageesiiga ne bagafunyisa wuzu ne baganywa. Tukiraba ekyo? Nabbi sallallahu alayhi wa sallam amalusu ge basahaba bageesiiganga. Ekyo tokiraba? Nabbi sallallahu alayhi wa sallam entuuyo ze bazikolanga bwe bati. Tokiraba? Ne bagamba nti kakati naffe twesembesa ekyo ne tugamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yali mulongoofu, nabano balongoofu. Kiba kitegeeza ebintu ebyo bibagatta nga bwe kyali ku Nabbi nabano bwe kiri. Amanyi baffe ne bavaayo ne babagamba bassebo, bwe ba qiyaasi mukoze qiyaasu ma'a al-fariq.
mugeraageranyiza ebitageraageranywa. Tosobola kuddira omuntu yenna n'omugeraageranya ku ddaala ly'obwannabbi. Ebyo ebintu bya njawulo. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ne babagamba nti okay, mugambye nti kubanga Nabbi sallallahu alayhi wasallam babimukolanga, mutuweeyo omuntu yenna omulala, sahabi yenna omulala nga naye babimukozeeko nga bwe babikolanga ku Nabbi sallallahu alayhi wasallam. Abaffe basahaba temwalimu bakabejja. Abu Bakr as-Siddiq ye namba 2, oluvannyuma lwa Nabbi ye namba 2, namba 3 Umar, namba 4 Uthman, namba 5 Ali. Basahaba bakulu abanene Nabbi sallallahu alayhi wasallam beyalaga enkizo yaabwe, wa ma'a dhalika baali batya Allah. Tewaliyo ajja okujja oluvannyuma lwabwe ng'atya Allah basinga. Bwe baba ba awuliya, tewaliyo ba awuliya abajja okujja oluvannyuma lwabwe nga babenkana. Tuweeyo sahabi omu nga basahaba banne balabibwako nga babimukolako ebyo. Besiga entuuyo ze, beyira amazzi g'abaana bye gabafunyisizza buuzu, besiga amalusu ge. Mutuweeyo omu. Tebamuyina. Toli wamu? Tebamuyina. Era ogenda okulaba ajja kutagalatagala adde eno adde eri, naye nga tajja mmukuwa. Alemera ku kiri nti kubanga Nabbi babimukolangako, ekyekigaana okubanga n'atali ye bakimukolako. Naye bagamba nti bwe kuba kugeraageranya, ogeraageranyiza wakati w'ebintu ebibiri ebikola ki? Ebitafaanagana. Ekyo ne babanga bakibakubirako ekigo. Balina n'ekirala kye bazze balunga nga baagala okukituuza mu bantu, ekyokugenda ku ntaana ez'abalongoofu ogenda ozisaba emikisa, oba ozeesiimuulireko zikuwe emikisa, oba obeeko n'ebyo zisaba. Lwaki? Kubanga balongoofu. Bagamba nti engeri gye kiri nti baali balongoofu nga bakyali balamu, kakati n'oluvannyuma lw'okufa kwabwe obulungi obubabaddemu busigalawo, era n'ebifo ebaziikibbwa biba byanjawulo ku bifo ebisigadde. Kati ye bw'agenda ku ntaana y'omuntu eyafanga mulongoofu n'agyesiimuulirako, be balese n'enkola ey'okubanga ate abasiraamu baddamu okusementinga entaana zaabwe. Ate ng'ebintu ebyo byonna bibadde bimanyikibwa wano ewaffe e Uganda nga twabigoba tebirimu. Agenda n'esiimuulirako, agenda n'agisaba emikisa, n'asaba omuntu oyo emikisa. Lwaki? Kubanga omuntu yenna omulongoofu mbu aba wa mikisa era asobola okugigabira omulala. Ne tubagamba amma ekyokubanga omuntu yenna omulongoofu aba wa mikisa tetukiwakanya. Inna mina shajarati lama barakatuha ka barakati almu'mini. Omuntu yenna omukkiriza ayina barakati ze, ayina emikisa mu ye, tetukiwakanya. Naye obuzibu we buli okutukakasa nti emikisa gy'abadde ali nagyo asobola oggikuwaako. Ate nekijja kyonoonekera ddala oluvannyuma lw'okufa kwe ng'ate okyamwesibako akuwa emikisa. Eki kyotegeeza omuntu ono akyayina by'ayinza okukola mu nsi newankubadde nga yafa, ng'ate nga Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba idha mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu. Omuntu bw'afa ebibye nga bikola ki? Nga bikoma. Bano bo bagamba asigala akyayina by'ayina okukola. Olaba akabenje bwe kaba kazze. Iffe ekiri mu bantu ate nga kye kituufu, abagenda ku malaalo ag'abantu abaafa, bw'ataba mulaguzi, bw'ataba musezi, bw'abanga tanoonyako ddogo, aba anoonyako ki?
era abantu bwe bakulaba ng'oli ku ntaano gyesimulirako bakwekengera. Lwaki? Bakimanya ekintu kibi, era ng'ekituufu kiri nti ekintu ekyo kibi. Tewaliwo yadde basahaba baafanga nga ne Nabbi sallallahu alayhi wasallam akyaliwo omulamu. Limbo y'abasiraamu yasookera ddala e Madiina, Baqiya. Basahaba banene baziikibwa omwo. Nabbi sallallahu alayhi wasallam abamu yabeeziikira, ne basahaba ne baziikibwamu omwo bayitirivu bangi nnyo. Naye waawuliddeko yaddeko omu ku bo nti agenze ku ntaana y'omu ku bannaabwe n'agyesimulirako. Lwaki? Baakimanya nti kino si kituufu. So nga ate bano bo bakakasiza ddala nti tekirina buzibu. Lwaki? Kubanga baafa bakkiriza, kati bakyasobola okubaako n'ekye babayamba. Batuuka n'okusabirako ng'asaba oyo ali mu ntaana. Subhanallah. Tusaba Allah tutaase obubuze. Tusaba Allah atutaase obubuze. Omuntu yenna bw'afa ebibye bikutuka. Ekyo Nabbi sallallahu alayhi wasallam kye yayogera. Ne basahaba kye baatulaga. Ensonga lwaki Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yafa enkola gye baali bakolamu ebintu ne bagikyusa. Mu hadithi eri mu Bukhari, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lumu enkuba yabula. Enkuba bwebula ne bakuŋŋaana, n'asaba edduwa. N'agamba nti Allahumma inna kunna natawassalu ilayka binabiyyina fatasqina fa inna natawassalu ilayka bi'ammi nabiyyina fasqina. Ay Allah, nabbi bwe yali ng'akyaliwo mulamu twamweyambisanga okusaba okututonyeseza enkuba, era n'ogitutonnyeseza. Naye essaawa zino nabbi taliiwo, aliwo ow'okumpi naye ye kojjaawe Al-Abbas bin Abil Muttalib. Nagamba ntwange Allah tukusaba kulona aliwo ku lw'enkizo ya nabbi n'enkizo y'abantu b'ab'okululyo lwe, ne kono Al-Abbas aliwo omulongoofu omulamu nga naye ali mu bali okusaba edduwa ku lw'ekitiibwa ky'ayina, ku lwa nabbi gwe walonda ava mu lulyo lwabwe. Tukusaba otutonnyeseza enkuba. Eyo tawassula efaanaganako bwetyo tetugirinaako buzibu, kubanga ekomenkerereza mu ddu'a nti tugenda kusaba. Naye kubanga muffe mulimu ow'enkizo gwe tukulembeza. Owulira, Omar yakimanya nti nabbi oluvannyuma lw'okufa kwe kati ebibye byakoma. Wa illa mubanga abatugamba nti Umaru yateeka nabbi wano ne Al-Abbas wano, n'akizula nga Abbas w'amaanyi okusinga nabbi. Ensonga lwaki yajjawo nabbi n'asigaza Abbas. Okiwulira? Ate ne bajja ate ne bamera omuze omulala nti bwe kijja ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam ffenna tumwagala, naye ate bajja ne bayitawo. Mu kumuwaana ffenna nabbi sallallahu alayhi wasallam tumuwaana. Bye yatukolera bye bingi, teri akiwakana, naye obuzibu we buli kwe kusussa ekkomo. N'omuzungu yagamba too much of anything is dangerous. Ekintu kyonna kasita kisukka ekkomo lyakyo ne kisussibwa ate kifuuka kya bulabe. Bo baawaana nabbi ne basukka we balina okukoma, bayagala nabbi ne basukka we balina okukoma. Ne batuuka n'omutenda n'ebitendo ebitatendebwa kitonde kirala kyonna, nga bitendo bya Allah yekka yeyawulidde nabyo, naye bo ne babikwata ne babitenda nabyo.
nabbi wa Allah. Atenga Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti la taturuni kama atarati nasara ibna Maryam. Abange temunsussange eddala lyange ne mulisussa we lirina okukoma nga bannaswara bwe basukkulumya eddala lya Isa alayhi salam. Si kye kyabatuusa okubanga bamuyita mwana wa Allah, mwana wa Katonda, si ekyo kyokka ne kibasussaawo ne kibayisaawo ne batuuka n'okumuyita Katonda. Kati nabbi abigaana ebyo agambye bannange nze temunsussanga, nze ndi muddu wa Allah ate mubakaawe, siri kirala ng'oggyeko ekyokubanga ndi mubaka wa Allah ndi muntu nga mmwe. Innama ana basharun mithlukum, nze ndi muntu nga mmwe, kale temunsussa eddaala ne munteekawo essiina kubeera. Abantu bano mu bimanyikibwa ku bo kwe kusussa eddaala lya nabbi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Okugeza waliwo buruda yaabwe eyo gye basoma ku mawuledi. Mulimu ennyiriri nga bw'ozeetegereza olabira ddala kino kye tuli mu kwogerako, nga naawe bw'oziwulira ojja kunnyambako okuŋŋamba baba basusse oba bakyali mu nsalosalo tebanazisukka. Omuwandiisi wa Buruda al-Busiri mu nnyiriri ze yawandiika mu kitabo kye yawandiikamu olunyiriri olugamba ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi al-hadithi al-amami. Owange gwe ekitonde ekikyasinza okubeera ekirungi. Amanyi abamu bagenda n'ekigamba nti nabbi wa Allah kye kitonde ekikyasinza okubeera ekirungi mu bitonde Allah bye yatonda byonna. Abalala ne bagamba waliwo ekisinzaako nabbi sallallahu alayhi wa sallam obulungi. Tutwale kino ekyabamanyi abagamba nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam kye kitonde kya Allah ekikyasinza okubeera ekirungi. Omwami ono yagamba nti ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka, owange gwe ekitonde ekikyasinza okubeera ekirungi, ani atali gwe nnyinza okwesigamira okuntuusaako ebirungi. Aliyadha oba aliyadhu kwe kubanga weesigamye ku kintu kikuleetera ebirungi, ate aliyadhu kwe kwesigamira ku kintu kikukingiriza ekibi. Kati yagamba nti ani atali gwe nnyinza okwesigamira ansembereze ebirungi inda huduthi al-hadithi al-amami, mu kaseera ng'ekibambulira kiguddewo kizibu ekinene. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ebizibu ebinene bye byagwangawo mu umma ku mulembe gwe, naye yakimanyanga nti abimalaye Allah gye yaddukiranga era ne basahaba gye baddukiranga. Naye ono yagambye nti ani atali gwe nnyinza okudda gyali okuntaasa ekibambuliro ekinene nga kinzijjidde. Kitegeeza Allah tumugjeewo wano. Alina bwe yatuuka mu kasida ye yennyini eyo, mu buruda yeeyo, nagamba nti wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami, ebimu mu ebyo by'omanyi wange gwe Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam yerimu ey'okulubaawo al-lawhu al-mahfuz n'erimu ya kalaamu Allah gye yalagira wandiike byonna ebigenda okubeera ku nsi kuno mpaka ku qiyama. Omwami ono agambye nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam mu irimu gy'ayina ayina irimu y'ebyo ebibiri. Obalaba ate bw'obagambako ne bagamba nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam ayina baadhi gye yaweebwa ilmu lawhi na ilmu alqalami nga mubaka wa Allah yabimuwa. Kati nga Qur'ani yaba ku lawhi almahfuz. Yes, kale law sallamna jadalan, singa tugamba nti kale bwe kiri
naye mubate mususse. Waliwo ekintu ng'omuntu aba akirina naye toyina kimuwaanirako. Olaba Nabbi sallallahu alayhi wasallam yali atudde lumu, omukyalo omu najja amuwaana ng'akozesa ebigambo bino. Yagamba nti wa fiina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin. Wakategedde. Yagamba nti muffe mulimu nabbi amanye ebyenkya. Abaffe Nabbi sallallahu alayhi wasallam teyayinangako ebyenkya byamanyangako Allah byamutemyangako. Allah yagamba nti alimul ghaibi fala yudhihiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Mubabaka ba Allah nabbi yalimu, oluusi yamugambangako ebyama ebigenda okubeerawo mu maaso, yabimanyangako. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yakitegeera nga mmwe mukitegeera nti wano ilmu lawhi wal qalami nti nabbi ayina byamanyiko ebyeyo n'asirikiraawo. Omukyala yamugaana, yagamba omukyala nti la taquli hakaza, toyogera bwotyo, awo osusse ekkomo. Naye bano bo ekyo tebakiinaamu buzibu bwonna, ne kibanga mu maaso eyo kijja kuvaako obuzibu bungi era mbulengera obuzibu bungi. Naye alhamdulillah abantu baffe babadde bakyali ku nzikiriza entuufu, tusaba Allah atukingirize. Balina engeri gye basukkulumyamu abantu abo bayita ba awliya, ne basussa ekkomo balina okube. Olaba nabbi bamusussa, kati nabano ate babasussa. Era bw'osoma ku byafaayo byaba awliya baabwe ennyo basuufi, bw'osoma ku byafaayo byaba awliya baabwe mikwano gya Allah, bayita mikwano gya Allah, oyinza okuseka. Mbaweka ebyokulabirako. Mu bitabo byabwe, wallahi bino byengenda okwogeramu ebiri. Mu bitabo byabwe mulimu ensonga egamba nti omuntu bw'abeera waliyu wa Allah, bw'abeera mukwano gwa Allah, ayina eddaala kwatuuka, ayina eddaala kwatuuka, n'abanga si yateekebwa okugenda okwetooloola Kaaba, wabula ku ddaala ly'aba aliko mu kaseera ako nga Kaaba erina okuva gy'eri ejjeemwetooloole. Seko kawulidde ako? Wallahi mu bitabo byabwe mu ebiri. Kaaba erina okujja yeetooloole wali ono omusajja mukulu ono, so si ye kugenda gyetooloola. Era osoma ebitabo byabwe bya fiqhu ne weewuunya, osanga bataddemu omulyango okugamba nti bannange, wallahi mu ebiri nga bassaamu omulyango okugamba nti bannange, kati Kaaba eno mu kaseera weebegendedde okwetooloola wali yoyo, abaffe abasaaze bwe baba basaala boolekerewa. Ennyo ababa baliranye ekifo Kaaba kyebadde erimu, kati esenguse evuddeyo, basaale nga boolekeddewa. Ne bagamba nti abamanyi mu nsonga eyo bayawukanamu mu ndaba bbiri. Abamu ne bagamba nti banoonyereze wa Kaaba gyegenze, wali yiki gyegenzeeko okumwetooloola, boolekereeyo. Babanga waffe weene Uganda, bonna basale nga boolekedde Uganda. Banoonyereze, bakole jitihad, bazule Kaaba weeri, boolekereeyo. Subhanallah. Abamu ne bagamba nti ku lw'ekikolo kiri nti Kaaba ebadde ebeera ngaawe, etambuddemukko butambuzi, kugenda kukola emirimu, kwetooloola omukulu, tusigaze ekifo kyayo kino kye tubatoolekeramu nga tusaala. Abo omuzannyo ogwo gwe bakola. Mbukubanga eddaala kwatuuse ly'amaanyi lya waggulu nnyo, lituukibwako muntu wa bulijjo. Abantu abo
bo balina amadaala gaabwe, waliwo eddaala waliyi lyatuukako nga bw'aba alituuseeko amateeka g'eddiini tegamukolako. Okusinza Allah kuba tekukyamukakatako bw'atuuka ku ddaala eryo. Ne babuuza nti bannaaye mu ebigambo byammwe mubijjawa? Ne bagamba nti tulina obujulizi okuva mu Qur'ani. Bwe buliwa nti gwe tolaba Allah bwe yagamba nti wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sinza mulezi wo Allah mpaka amazima bwe gajja okwolekera. Kakati omwami ono waliyo waabwe ye kasita atuuka ku mazima ne gamwolekera, balinako kentegeera y'abenzikiriza eri emyoyo nti omwoyo gwambonekedde. Kasita atuuka ku ddaala eyo kubanga akakasizza alabye amazima, olwo oba tokyamugamba kusaala n'okukola emirimu gyonna emirala egy'Obusiraamu. Era abeeraawo nga tasaala, abeeraawo nga takola mirimu gya ddiini, ye abeeraawo kutabaala butabaazi nsi. Ate kyewuunyisa bwe baba bamukolako tarujama mu bitabo byabwe, oyo yava ku swala, oyo yava ku mirimu gya ibaada, mbu kubanga yatuuka ku ddaala ery'okumanya. Bwe baba bamutenda bagamba wa kaana radiyallahu anhu la yahduru jum'atan wala jamaa. Era omwami oyo kati nga bwogenda mu tarujama nga bannyonnyola Ahmad al-Badawi yaani, bagamba nti era omwami oyo Allah musiime, okusiima kwa Allah kubeere ku ye, yali tasaala jama nankubadde jjuma. Tasaala. Yatuuka ku ddaala lyanjawulo, takyasaala naye nga radiyallahu anhu, Allah musiime. Subhanallah. Kyebeyambisa mbu kubanga atuse ku ddaala ery'enjawulo ne balya emaali y'abantu, ne babba abantu, ne boonoona amaka g'abantu. Wallahi mu bitabo byabwe osangamu ebintu ebyennyamiza okwogera ku mizindaalo oba okwogera mu bantu, naye nga babikolanga n'ebitabo ne bibiwandiika, ebyafaayo ne bikuumibwa. Oli atuuka ku ddaala ne batuuka n'okugamba mbu asobola okutonda. Asobola okutonda. Asobola okutonda mu bijjawa. Ne bagamba nti gwe tolaba mu Qur'ani Allah yagamba fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ahsanul khaliqin. Yawkana Allah akyasinza okubeera omutonzi, akyasinza okubeera asinga okubeera omulungi. Ne bagamba nti kiba kitegeeza waliwo n'abatonzi abalala, kati mu bo ne waliyo n'asobola okubeera mu bo. Era ne baleeta n'ebyafaayo ebisemba ebigambo byabwe, ne bagamba nti waliwo omusajja wali yalina mukyala we nnamba emu. Mukyala yali mulungi wa kitiibwa. Akaseera katuuka waliyi afuna obwetaavu eri omukyala omulala, najja ayagala omukyala omulimi. N'akola enteekateeka n'amuleeta, n'agamba mukyala mukulu nti naleese omukyala omulala. Omukyala mukulu ne yeekyanga. N'agamba sijja kubikkiriza. Wali n'amugamba nnyabo, ojja kubikkiriza oba omukyala yali lubuto, omukyala mukulu yali lubuto, abuzayo emyezi 3 azaale. Ojja kubikkiriza oba nja kukugyamu olubuto lw'olina ndumuwe nduwooli. Omukyala n'asigala ng'akyagaanye mbu waliyo n'ajja mu mukyala mukulu olubuto n'aluwa omukyala muto, n'aluwa mukyala muto. Era mukyala muto oluvannyuma lw'emyezi 3 n'azaala. Abasajja be bato bategeera ebintu byabwe.
banaye Allah bwakuwanga obwongo obutegeera omwebazanga. Nabo mu nsi baalimu n'abalala bakyaliyo, era bw'ogenda ku mitimbagano egyo ojja kubasanga bangi nnyo gye bali, balina ebintu bingi nnyo byennyamiza n'okwogera mu bantu. Mu bagoberezi be bwe mubeeramu agenda okuwasa, omukyala gwafunye wali yalina okumuggyako embuzi. Lwaki? Asobole okumussiza mu mukyala we emikisa. Era bw'amumuggyirako embuzi ajja n'amwebaza amukoledde ekyensusso ky'enkizo ky'amaanyi nnyo. Abasajja abo byonna babikola mu bitabo byabwe mwebiri, mu karamaati ebyamagero, karamatul awliya, ebyamagero eby'abamikwano gya Allah. Naye ebyo byonna tugamba iffe tusaba Allah atukuumire ku mazima, era tutuusizza akaseera ak'okubanga twetaaga okwongera okukakasa ebigambo bya Muhammad bin Sirin bye yagamba. Imaamu Muslim yajja nabyo, yagamba nti inna hadha al-ilma diinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Yagamba nti mazima ddala erimu eno gye tusoma diini, era weegendereza ani g'ogijjako. Abantu abo mu Uganda bazze, mwebali, era batandise okutambuza enjiri yaabwe, naye tubeere beegendereza. Media platforms tezina restrictions ewaffe Uganda. Oli asobola okwogera byayagala n'abipostinga wonna wabyagala, na buli omu ne bimutuukako. Naye tuyiga okusengejja biki bye tutwala na biki bye tutatwala. Ekyo bonna okimanya, tojja kutomezebwa. Nabi sallallahu alayhi wa sallam abamu ku bantu be yatwewaza a'immatul mudillin, abakulembeze abatwala abantu mu bubuze. Yagamba nti abatulekedde, naye atwewaza nnyo abantu abo, yabatutiirako nnyo a'immatul mudillin. Mu hadithi endala n'abayita du'atun ala abwaabi jahannam, bakoola abantu okudda eri emiryango gy'omuliro. Osabanga nnyo Allah okulaga amazima nga mazima n'obulimba nga bulimba. Omusabenga nti Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina al-baatila baatilan warzuqna ijtinaabah wala taj'alahu multabisan alayna fanadil. Ay Allah, tukusaba otulaga amazima nga mazima, otulaga obulimba nga bulimba, oleme bitugattira bitubuze. Nabbi yayogera ku biwayi 7 ndagamba nti 7 byonna bigenda kubeera bya mu bubuze. Osabanga Allah butakussa mu byo. Ebiwayi ebyo ndowooza twabyogerako dda nnyo, twabisomako. Zijjukira twakola series zaali 12 okubyogerako myaka nga 8 emabega. Era kyemmanyi mukyabirina abamu, oba mugende mu binoonye ku mitimbagano gye biri, bikyaliyo. Osabanga nnyo Allah obutakussa mu bantu abo. Ebiwayi 7 kategerekese ssebo kyensobodde okwogerako mu kaseera kano ku biwayi bye 2. Naam. Iye, bwekityo bwe kirina okubeera. Allahu akbar walillahi alhamdu.
naye ebigambo ebyo obiwulira. Agambye nti ezimu ku nsonga ze beesembesa bagamba mbu abamanyi bonna ab'Obusiraamu kumpi bonna bali ba Ash'ari. Batera okugamba mbu simanyi 95%, simanyi 96%, bonna ba Ash'ari. Era batera okutuleetera challenge ne batugamba nti tuleetereyo olujegere olw'abawali mu bo nga temulimu mu Ash'ari yenna tukutye. Era ne baleeta amannya gaba simanyi gundi yali mu Ash'ari, gundi yali mu Ash'ari, gundi yali mu Ash'ari. Bambi ebimu ku bintu kuba omuntu ayinza okutuuka akaseera neyeewuunya naye lwaki abamanyi abo n'abo abanene be tubadde tumanyi ng'abanene nabo ate babataddeko nti baali ba Ash'ari. Abantu abo ezimu ku nnyingo ennene ze bayina ke kalimi. Ezimu ku nkonde ennene ze bayina akalimi. Asobola okukakasa ekifuno kiraba ng'ekituufu. Bayina akalimi. Ekyo bambi bakikola mu bugenderevu oba mu butali bugenderevu. Allah yasinga okumanya ebibalimu. Naye ekikulu kalimi bakayina. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba atya? Yagamba inna min albayani la sihra. Ebimuku okumuku kunnyonnyola kulimu engeri y'eddogo kuyinza okutwaliriza. Era ng'ekyo kizibu nnyo kiwona. Bw'ogwa ku muntu nga nnyonnyola nnyo kizibu nnyo okuwona obulimba bwe. Ekyo ne Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakyetiira ye kennyini. Natugamba mu hadithi y'okulamula yagamba nti nno muleeta ensonga zammwe gyendi ne mubeera leka tugeze abantu babiri nga omu ku mmwe annyonnyola nnyo ayina akalimi okusinzaako munne. Bambi ng'oluusi yali mu nsobi naye ku lw'okubanga ayina akalimi kangi najja ndowoozesa nti y'omutuufu munne ye mufu oba munne ye mulimba ne namula nga mbizza wuwe nga nnenya ono so nga ate ekituufu kiri nti nandibadde nnenya ye ono ye mutuufu. Naye nabagamba temugezanga ne mukikkiriza bwe muba muzze ewange ne namula nga ngusalidde munno ng'ate mbadde nalina gukusalira ggwe tokikkirizanga kuba mbanga akusalidde omuliro. Tokikkiriza. Kati omuntu bw'abeera n'akalimi kayina effect y'amaanyi nnyo gye kayinza okukola. Abantu abo boogera. Era ezimu ku ngombo ze bayina oba ezimu ku nkondo ze bayina n'obujulizi nga tannaba kubukkiriza asooka kubussa mu mizaani y'obwongo bwe. Kijyamu oba tekijjamu. Era yuqaddimuuna al-aqla ani naql. Bakulembeza obwongo ku bujulizi. Kyekisinza obbaviirako obuzibu. Era nga mweteefuteefu okugoba ekintu kyonna ne bw'oba ng'okijje mu Qur'ani oba mu Sunna mu Bukhari oba mu Muslim kassa kiba nga kikontagana n'obwongo bwe. Akikugoba nakyo. Nagamba tekisoboka. Abantu abo Ali be yatwewaza. Yagamba nti law kana ad-diinu bir-ra'yi lakana asfala al-khuffi awla bil-mashi min a'lahu. Yagamba nti senga eddiini eno twali tugitwala na bwongo nga si bujulizi nga tugikulembezaamu bwongo si bujulizi. Wallahi okusiimuula ku sokisi zandibadde zisiimuulwa wansi oba engatto zandibadde zisiimuulwa wansi, khufu zandibadde zisiimuulwa wansi so si kungulu kwazo. Lwaki? Kubanga wansi wano we walinnya ku ttaka. Tuba tulina endowooza egamba nti wano we wayinza okubeera obukyafu tusiimuulewo tujeewo obukyafu obwo, naye obujulizi bwajja nga bulaga nti tusiimuula kungulu. Nagamba nti bannaye singa eddiini yaffe eno yali ya bongo nti bwe bukulembezebwa ku bujulizi okusiimula wansi wa sokisi oba w'engatto oba wa khufu kyekyandibadde kisinga okusinga kungulu kwazo.
Ayagamba nti nalaba nnabbi nga asiimula kungulu so si wansi. Kati obuzibu bwe basinga okubeera nabo bakulembeza obwongo ku bujulizi ne bagoba na buli kiramu. Kati tuddeyo ku nsonga yaffe nti abamanyi abasinga bali ku sayidi yaabwe bambi mu bamanyi abo mulimu abamanyi abatwalibwa embuyaga z'aba Ashaira z'abatwala. Leka tukyogere bwe tutyo kubanga mu nsi muno temulimu muntu nga ali maasum mutuukirivu. Oluvannyuma lwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam mu nsonga z'eddiini tetulinamu mutuukirivu. Oyinza okukola ensobi oluusi n'oteebesebwa. Kati bano ku lw'okubanga akalimi bayina kangi waliwo abamanyi ababaako n'ebye bakkiriza mu nzikiriza zaabwe ne babakwatirayo ne bagamba nti kati ono waffe. Ne bw'aba nga takyogeranga nako nti ndi mu Ash'ari ne ono waffe. Kasaba nga yakkirizaako kano ono waffe. Baagala nnyo okubeera n'abanene. Okitegedde? Baagala nnyo okubeera n'abanene. Naye ffe tugamba eyo si nsonga. Ebikubeera ijimaawu nti kwegatta kw'abamanyi awo ffenna tetulinamu kwawukana nti eyo nsonga nkulu teyawukanwako. Tokkirizibwa kwawukana ku kwegatta kw'abamanyi. Naye okwo si kwegatta. Singa tugamba nti bwe basinga okubeera abangi. Mukitegedde? Ne batuleetera challenge nti leeta olujegerero nga terulimu mu Ash'ari yenna. Tubagamba nti bwe mba muguddewo omulyango ogw'okuleeta enjegere ezikyalimu wa mu pate eyo, nammwe muba mweteebye. Nammwe mwe kennyini muba mweteebye. Kubanga oyinza okwesanga nga obu Ash'ari oba obusuufi bwaliko bwamutaapinga oba yabutaapingira mu bukulu. Oluvannyuma lw'okukula n'agenda eyo kuba baakulira wano ewaffe ku butaka. Oluvannyuma leka tugeze bw'amala thanawi ne bamutwala ebweru agenda asomera eyo. Kati n'ataapinga obu Ash'ari eyo n'ataapinga obusuufi eyo. Kati wano wansi wonna bani abadde bakusomesa? Gwe ababo bonna ba Ash'ari? Ababo bonna basuufi? Eyo si nsonga, olujegere si nsonga. Alhaqu ma qama alayhi dalil. Ife tuba tunoonyamu mazima mu nsonga zino zonna. Amazima senga tuzuula obujulizi nti obujulizi buyimiridde ku kino tetukyawukanako. Tetufuddeyo ani yakyogera, ife amazima gasigala mazima mu ddiini. Amazima gasigala mazima mu ddiini, tegakyusibwa. Wa illa senga tugenda nti ku njegere abantu batuuka mu maaso eyo ne bakyuka. Abantu batuuka mu maaso eyo ne bakyuka. Senga tukireeta ekyo n'abakhawariji bajja kugamba nti tulina olujegero olutuusa ku Nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Onooba wakanya kuba balulina. Abannanfuusi ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'oluvannyuma lw'okufa kwe bajja kuleetera olujegere lwabwe nga lubatuusa ku Nabbi kuba bamusomako. Tugambe nti Nabbi yasomesa obunnanfuusi. Abantu Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yamala okufa bava mu busiraamu abamu. Naye nga alina olujegere olumutuusa ku Nabbi. Kati ebyenjegere mubireke. Ife ekikulu kyositudde kye tupima. Kyositudde mu irimu kye tupima. Kyositudde mu irimu kye tupima. Tetupima njegere. Olujegere lwa Imaamu Shafi'i olowooza terutuuka ku Imaamu Maliki. Naye bassa kyekimu mu nsonga zaabwe zonna.
obitegedde kale si bwe tutyo bwe tulina okutegeera ebintu si bwe tutyo bwe tulina okutegeera ebintu tusomesebwa abantu ab'enjawulo naye amazima gasigala mazima oba bikusomesebwani amazima ge bakusomesa gasigala mazima n'obulimba bwe bakusomesa busigala bulimba sindi kubanga yakusomesa tewaliyo omutuukirivu tewali era tojja kusangayo omumanyi yenna nga yeeyita muki mutuukirivu. Okay, ba Ash'ari togeze ba Ash'ari imamu waabwe yaani si Abul Hasan al-Ash'ari Ali ibn Ismail si yensibuko yenzikirize yaba Ash'ira katono nnyo ku Abul Hasan al-Ash'ari bwe yazaalibwa taata we yafa nga akyali muto n'asigala ne maama we ng'omukyala yeetaaga omusajja ng'alina kweyongerayo n'obulamu yafuna omusajja omulala Abul Ali al-Jubba'i omusajja gwe yafuna ye yali omukulembeze w'aba Mu'tazila mu kaseera ako nga ba Mu'tazila yabatwala era Abul Hasan al-Ash'ari imamu w'aba Ash'ira yali wansi w'omwami oyo okuva mu buto bwe mpaka bwe yakula ebyafaayo bitulaga nti mpaka ku myaka 40 nga ye musomesa we. Tubabuuze muli ba Mu'tazila mukkanya nabo tubajjeko eri Ash'ira tubayiri aba Mu'tazila kubanga mu basomesa ba imamu wamwe mulimu Mu'tazili si Mu'tazili kyokka wabula ye yali omukulembeze waabo tubatwalire mu kigaali kyekimu si we bawakana eyo si nsonga. Oluvannyuma teyakomooko imamu waabwe Abul Hasan al-Ash'ari akaseera katuuka n'atandika okulaba ebituli mu njiri ya Abil Ali al-Jubba'i so nga ate waaliwo mu kaseera ako omusajja omulala eyali akola ki omusajja omulala eyali ayina enzikiriza ng'ekontagana n'eyaba Mu'tazila era nga abalwanyisa bali bamuyita Bakullabiya mugundi imamu waabwe Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab oyo yali atwala Bakullabiya Abakullabiya kwe bayimiridde ate ne yegatta koyo nafuna doctrines ze tugambe nti muli Bakullabiya era nabeera mu kumala akabanga oluvannyuma n'atandika okubanga afuna ebirowoozo bye byeyawulidde nga ne Bakullabiya baawukanako Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab nga alabanga naye wayimiridde si watuufu kubanga bo balikoko walungiko okusinzaako ba Mu'tazila ntegerekeka enalabanga nabo tebajja bana tulidde nnyo obudde naye ndoza kula obukulu bw'ensonga leka tubyogere bino namwekwatako oluvannyuma namweyawulako n'abaako ne byeyawulira nabyo ono Abul Hasan al-Ash'ari bwe baba bamwogerako ebyafaayo bye bagamba nti yali musajja ng'alina amagezi yali alina obwongo nga bwesera kyabbeeyi Allah kye yamuwa ng'alina obwongo bwesala ng'ate asobola okumatiza nga watuuka mu bayaani amatiza naye neyeyawulira nezimu ku nsonga ze doctrines ze n'afuna n'abawagizi neyawula ku ba Mu'tazila neyawula ne ku Bakullabiya n'abeera Imamu Dhahabi yagamba nti omusajja bwe yali akola tarjama ye mu Siyaru Alami Nubala yakyogera nti omusajja yali alina amagezi ate nga yali Allah yamuwa okunnyonnyola nga nnyonnyola inna min albayani
la sihra kitwayogeddeko waggulu. Almuhimu bwamala ebyafaayo bitugamba nti oluvannyuma najjagwa ku kitabo mu bitabo bya Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, n'akisoma n'alaba amazima gaaliko ne gabanga Allah kwe yayisiriza okubanga biri byonna bivaako ebyaba Mu'tazila, ebyaba Kullabiya ne doctrines ze yali afunye ezo, atuuka akaseera n'azivaako n'agamba nti bannange kakati okuva n'olwaleero kati awo ng'asemberedde emyaka gye egy'okufa emyaka egyasemba yaafe abannaaye, kakati nze nyimiridde ku ekyo Ahmad ibn Hanbal kyaliko. Ahmad ibn Hanbal fenna tumumanyi, yakomenkereza akkiriza agambye nti bannaaye byonna bye mbaddeko mbitadde, kati nzikiriza nzize ku nzikiriza ne ku doctrines za Imam Ahmad ibn Hanbal. Era okutukakasa nti abivuddeko ebimu ku bitabo byasembayo okuwandiika, bwe nga si bye byasembayo okuwandiikibwa, mwe mwali ekitabo ekiyitibwa Al-Ibana an Usul ad-Diyana ne Maqalat al-Islamiyin wa Ikhtilaf al-Musallin. Ebyo bitabo byonna bw'obisoma bikubira ddala ba Asha'ira. Kati oyinza okwebuuza abaami bano lwaki babanga imaamu waabwe yamala n'avaayo eyo n'ajja eno ate lwaki bo baasigalayo eri? Kibasookerako ddala okwogera baagamba nti tekisoboka kubanga yabivaako. Bye yaliko mbu azze ku bya Imaamu Ahmad ibn Hanbal taddanga ku bya Imaamu Ahmad ibn Hanbal. Balinga bagamba nti Imaamu Ahmad yali ku bubuze, taddanga ku bya Imaamu Ahmad ibn Hanbal. Era ekitabo ekyo Al-Ibana an Usul ad-Diyana ekyo kitabo si kikye. Ne bagamba nti yes yawandiikako ekitabo bwe kityo naye nga si ekyo. Ate si ekyo biki? Ne bagamba nti ekyo ekitabo Massahu al-Aidi al-Zalima. Mbu ekitabo ekyo kyagwako mu mikono egy'abali az'amaanya ne bakikyusakyusa ne bassaamu ebitaali byamu. Subhanallah. Etugamba nti senga tugulawo omulyango gw'ebyo, senga kere ekitabo mu nsi muno okujjako nga tukikubamu ebituli. Buli kiwayi mu biwayi ebimanyikibwa mu Busiraamu ba Mu'tazila, ba Kullabiya, ba Shia, nabo bajja kwogera ekimu ku bitabo bye tusinga okwesigamako eno nti ekyo ekitabo si bwe kyali naye kyagwa mu mikono egy'abali az'amaanya ne babikyusakyusa. Mulaba omulyango gwe mba muguddewo, omulyango gwe baba baguddewo si mwangu bannaye, n'ebirala. Kati ekikulu si lujegere, mutusaba ekikulu si lujegere, ekikulu mazima ge galiwa. Amazima ge galiwa. Senga ekyo tukitegeera ebyo byonna tetujja kubimalirako budde. Yagala tukuwa olujegere tetujja kubimalirako biseera, kuba emabega waabyo tewaliyo kirungi. Ekirungi kiri mu mazima, ate nga ekintu kyonna okubeera ekyamazima kirina kubeera nga kituufu, ate okubeera ekituufu kirina kuba nga kikwatagana ne Qur'ani ne Sunna. Eyo ye miizaani y'ebigambo byonna, ye miizaani y'ennamula zonna, al-kitaabu wa sunna. Ebyo senga binywera, senga tukizuula nti kyoyogedde kiri omwo kikwatagana n'ebyo, tetukuyinaako buzibu. Naye senga tukizuula nti bivudde walala, tebivudde omwo, oba tebiina nkondo okuva omwo mu ebyo ebibiri mu Qur'ani ne mu Sunna, tukugamba kwata ebigambo byo, genda nabyo. Tetusobola kubikkiriza mu ddiini, mukkirize tukomaawo ku lw'obudde. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bannaye sigenda kukkiriza mukono mulala gwonna, mukkirize obudde bugenze tukomaawo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.